Jebufudeko ministry ekola kunsonga zomu ndamu gwanga, ea internal affairs ya langiriranga bwegendo okwokya passporta zonna ezali zirudde mu terekero lyalyo oluvannyuma lw'abannansi obutazinona. Wabula oluvannyuma lw'abannanyini passporta ezali zigenda okwokebwa okutwala okwemulugunya kwabwe eri ministry eno. Wabula basabiddwa okugenda bazinone kubanga we bazitereka wafunda. Naye katu obuzibu bwe tulina nga passport office ndi tetuli nao space wokutereka passport zino. Muje muzijeyo. Walo passport ezitubida okuva 2018 nga zikyali awo. Walo abantu basaba passport 2018, 2019, 2022 awo nga tugenda mu COVID, nga twakava mu COVID, naye passport zino bambi tebazijanga zikyaliyo mu store. Twazi kebedeko endala ndoza zigenda ku expiring leyo nga abantu tebazijayo. Okusinziira ku ministry abamu kubatannaba kujayo passporta zaabwe okuva lwe bazisaba tebannafuna bubaka ku masimu gaabwe obubategeeza nti zaamala okukolebwa. Wabula kino kiteeberezebwa nti wandibanga waliwo abafere be bakolagana nabo nga bazisaba. Waliwo n'abantu abamu bakozesa ba brokers. Kakati abo brokers bano bo bagezi baagala kukola mu sente. So n'olwekyo kye bakola ateka mu information etali ntufu mu system oteroto message elemo okutuukirira. Kubanga bo message bwe kutuuka ko mangu oba tokyamu wadde sente empitirivu ezo ze baagala. So bwa failing kufuna information oba message ngodayo ngakubulira nti passport yo eriko obuzibu yongera sente. Abawandisa namba z'amasimu nga si ntuufu bo mundi eyi abasabye babakubira amasimu kubanga passporta zaabwe gye ziri. Abayizi b'amasomero kuno nga bava mu mawanga amalala wabula nga ebiboogerako tebabirina balabuddwa okubifuna mu bwangu ng'ebikwekweto tebinnakolebwa. Masomero wano ge tulina aga primary, aga secondary ne universities naye nga bambi amasomero ago galinamu abaana abayizi abatali bana Uganda abasomera wano. Kati bw'oba olina abayizi nga si bana Uganda basomera wano olina okugezaako okulaba nti obasabira ebiwandiiko ebyetaagisanga ze tuyita student passes ate egula $10,000 zoka. Bw'oba tokikoze tujja kukola ebikwekweto nga bwe twakola lulini tubasanga ekansanga awo ne Kabalagala twakwatayo abaana baali bawerera ddala nga 10. Mu ngeri y'emu omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga bwe balina abantu 9 be yakutte omuli n'abakozi ba banka ya Stanbic abakolera ku ttabi lya Freedom City ne Garden City olw'okubulankanya ssente z'abannanyini kampani eya Nayo Energy Company Limited eziwerera ddala akakadde ka dola kamu n'emitwalo 8 nga beeyambisa ebyuma bikalimagezi. Bano omwenda mulimu omwami gwe bayita Tefera Okubalasi Robert, ono twamusanga ne passport enjingirire. Mulimu Ayesiga Moses, branch manager wa Stanbic ku Garden City. Tuina Natukunda Brian, ono yali mukozi owa banka ya owa Stanbic Bank eyagobebwa. Then tuina ba directors basatu aba Farmer Investments Company Limited omuli Oman Gebreyesus ne munne Fiona Dede Bwende ne Elijah Daniel Wanzu mwe babira sente n'okuzikukusa awamu ne Sechito David, manager wa Stanbic Bank ku Freedom City. Paul Mugaba yabaddeyo ku Delta TV amasukkulumu.